Mukulikeyo nnyo mukuwummulamu okwo, abalabi baffe aba Bukedde TV. Nkyali Wambalaza Bwe Simakula okukutwala mu pulogulaamu eno, Emboozi Ey'enjawulo, nga ndi n'abakulu, mukulu Deo Kayemba ne mukulu Kibirige Henry, nga Lwabidongo. Ekyo mukulu saataddeko. Henry Lwabidongo. Lwabidongo. Amannya ago nga gabambala zaabwe. Lwabidongo. Mannya makulu ddala. Makulu ddala. Kati tutunuulira ebyenfuna y'eggwanga bikoseddwa bitya mu mbeera eno eya ebyobufuzi, nakiki mu maaso awo kyebisaanidde okukolebwa okulaba nti embeera eno tekosa byanfuna, ate weewaawo nga n'ebyokulonda n'ebyo politics nabyo nga bigenze mu maaso. We naviiridde, nabadde mbuuza ekibuuzo: omukozi akola mu kkolero erimu asobola okukola obulungi emirimu gye n'afulumya kibayita quality service nga ali mu mbeera eteyagala, eteyagalaza, mu mbeera eri mu kutya? Mwami Kayemba, kyekibuuzo kye nabadde nkulekedde. Webali nnyo, ssebo. Naye nga sinagenda ku ekyo, kasooke kwogerako katono ku ky'abantu okujja sente mu bizinesi ne bazitwala mu bululu. Ekimu ku Kyetwabuuza mu bintu kusooka. Ebizizza eggwanga lino emabega be bantu okujja okuba nga atandise bizinesi ekola, n'alowooza nti bw'anaagenda mu parliament oba bw'anaagenda ku LC5 ajja kufunayo sente azizze eno mu bizinesi zisasule, n'akwata sente ziri mu bizinesi n'azitwala mu politics. Kakati watuuka mu politics, sente ne zigaana okudda, bizinesi neefa. Abadde n'essomero, abadde n'eddwaliro, abadde nerifa. N'ekkolero. Ate ekirala, bw'agenda mu politics aba anoonya kusasula bbanja lino n'alemwa. Kyekirese ne corruption at all levels, nti abantu banoonya kuzza ssente. Kyogamba nti Ze beewolamu. Nti bw'atayitamu, bizinesi efa. Bizinesi egwa. Bw'ayitamu, gyagenze anoonyayo alina okubba ewalala okuzza. Alina kunoonyayo sente okuzza sente zino zeyakola. Ki kyensaba, eggwanga lino lijje sente empitirivu mu politics, to monetize politics, politics ebeere ya service. Okwesimbawo kwa pulezidenti osasula miliyoni 20, ku bubaka wa palamenti osasula miliyoni ziri 3 oba? Naye sente z'okufulumya wano ng'ocampaigninga nozowa abalonzi mpitirivu. Kakati ekyo nkimaze, nsaba genda ku quality. Omukozi bw'aba yavudde waka nga taleseeyo mmere, nga omwana mulwadde, ng'enjala emuluma, tomusuubiramu kintu kyonna in terms of quality. Mpozi nakano katono nnyo, mu biseera bya COVID wano kampuni nyingi zakendeeza omusala gwe ziwa abakozi, ate nezikendeeza ne ku bantu abakozi. Kati omukozi ono gwe bakendezaako omusala, banka emubanja era n'ebizibu ebirala, oyo anaakola amazzi gano mu butuufu bwago? Sebo, era ffe bannamakolero abali people focused twafuna ekizibu kinene nnyo okubanga abakozi baffe bakyatuwa quality, omutindo gwe twagala. Ngenda kuwako example ya East African Roofing. Nze nina abakozi nga 300 n'okusoba, naye nga kubo abakozi nga 100 bano abalejjalejja abajja ne bagenda, nesanga nga nina okubasasula nga okumala ekiseera ekyo. Oluusi nga mbagamba temujja kubanga tewali kyakkola, naye nga mbawaayo akasente. Osobola okubabeezaawo. Okusobola okubabeezaawo omwoyo gwabwe nga bulungi, nti lwomugamba nti jangu, aba amanyi mukama wange yampadde akeggulo, yampadde akaleero, kaŋŋende nkole tufune akenkya. So okukuuma omukozi kintu nga ebirowoozo bye bitereevu kikulu nnyo, quality, kubanga bw'atuuka ku mulimu asobola okufocusinga ku kyemwagala okukola n'akituukiriza n'addayo, ate nga akakasa nti kemunaaba mukoze eno naye ojja kukola ki? Ajja kufunako. Ajja kufunako. Kamubezaawo. Mpozi nekyala kitono nnyo awo, kino ki affectinga kitya emirimu gyammwe? Weesanga ng'obadde osasula siringi 100 okukola ebintu 50. Eh? N'osigala ng'osasula siringi 80 okukola ebintu 20, kubanga abakozi bakendedde. Bakendedde, naye ate ng'olina okubakuumira ng'obasasula okusobola okubeerawo, kubanga obukozi bantu naffe nga ffe, bw'aba talidde takola. Ese tugende mu maaso. Yes, sir. Sabo kakati ekyo kyekiri ku quality, ate ng'omutindo kyekintu kikulu nnyo. Naye kyenjagala okugamba nti Uganda ebadde etambudde nnyo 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 ku bigambo by'omutindo, era byowulira bino bubu buy Uganda, build Uganda, yeesigamye ku mutindo Uganda gwekola kati, nti ebintu byetukola bya mutindo gwa waggulu nnyo, bicompetinga wano, bicompetinga mu mawanga agatuliraanye, bivuganya n'ebweru. So kyetuba tugamba nti tusooke twekkuse buy Uganda, build Uganda, then tutandike okutunula ebweru. Ebweru. Neyanza ssebo, neyanzeege mukama wange mwami Kibirige. Waliwo wano kitwadde tutunuulira kyekya ensimbi ezi cost, ensimbi ezifulumizibwa mu kalulu, ezifulumizibwa nga eggwanga, wabula nga ate nga abakulu bali baagala enguudo, kyebayita infrastructure, okusobola okutuusa ebintu byabwe, n'abakozi gwe botunuulidde omukozi ono naye yeetaaga oluguudo okutuuka, yeetaaga eddwaliro, yeetaaga omwana we okusoma. Ensimbi zino zikosa eggwanga nga zandibadde zikola bintu birala, oba abakozi basigala nga bazifunamu? Ensimbi zino buli lwe zibeera nga teziri mu bintu ebituuka ku bantu, abantu kibakosa. Era bw'otunuulira mu mirembe gy'abazungu nga bakyafuga, omuntu bwe yabbanga ssente tebamusibanga bbanga ddene, nga kyebaagala buno obuwumbi bwe yabbye busobole okudda butambule mu bantu. Akomewo abukozese mu bantu, bukole mu bantu. Era ffe ono nga mu Africa oba mu Uganda, ekyo kiri ideal, naye ndowooza ekyo tujja kikubaganyako ebirowoozo olunaku olulala lutali. Abantu bwe batwala ssente ezo ne zitakomawo mu economy, ono omuntu wa wansi aba oba omukozi owa bulijjo eyeetaaga ssente eya buli lunaku okuba nti aconsuminga ebintu bye yeetaaga, kiba kimukosa nnyo kuba tewaba ssente. Naye yandibadde gwakoledde okuba nti nno asobola omuwaayo kasente olwaleero, amujuliza jangu enkya, jangu luli, ogenda okukakkana ng'obulamu bw'abantu obwa bulijjo bukoseddwa kinene. Mu kiseera kino bw'otunuulira akakiiko k'ebyokulonda, ssente ze bafulumya ezimu, ebintu ebimu bigula wabweru wa ggwanga, okuba obululu babukubira bweru. Ballots mwezigenda okujja zivudde wabweru. Zivudde wabweru. Ebintu ebyo birina bwe bikosa. Bikosa nnyo. Bikosa nnyo. Nnyo. Nnyo, bikosa nnyo, kubanga singa bibeera biguliddwa wano, bannaffe bonna abakwata ssente zino singa ziba kyova laba omukulu ono bwayogedde ku kigambo kya build Uganda, buy Uganda. Buy Uganda. Simanyi lwaki tetutandika okubeera nga tuzimba eggwanga lyaffe. Era bannabyabufuzi bano njagala mbakubira omulanga, abantu bannayuganda baleme kubajjukira mu kuba bubi kalulu, wabula babagambe bagule ebintu bya Uganda. Togenda kuzimba Uganda ng'olonda bulonzi, kubanga bano boolonda okuyingira mu buyinza basasula omusaala gwa waggulu nnyo, bakozesa ensimbi nnyingi nnyo bw'otoogula ebintu bya wano. Era twagala tutuuka ekiseera okulaba nti nno bannabyabufuzi baffe bano eno tubateekako nnyo enninga. Essuuti gy'ayambadde bagikolera wano, amazzi ganywa ga wano, agenda mu malwaliro ga wano, abaana be basomera wano, ebintu byakozesa ewuwe abigula wano. Essente zetumusasulo ennyingi ezo zikomawo mu economy yaffe Zikomawo wano eno mu ne tuzifunamu. Yensonga lwaki omuntu agenda mu palamenti n'alondebwa nga wayise emyaka 5 agenda okudda ng'omulonzi gweya. Era nasimye nnyo akalulu k'omulundi guno inewe nti bannabyabufuzi tebakanoonyereza ku TV na ku mizindaalo eminene, babadde balina okutambula nju ku nju. Bagenze okutuuka mu bantu bebajjamu akalulu nga bebaka mu myala, basula mu mazzi, babasanze balya bikuta by'amatooke. Kati omuntu ono akitegedde nti mu kubeera MP oba LC5 tekikyusizza nnyo bulamu bw'abantu be, alina okuddayo alowooze abantu bange aba bentwala. Ate Enfuna yaabwe. Tujjawo nekino ekintu mbu abantu ba bulijjo, ani atali wa bulijjo? Eriyo bannaffe abassa omukka omulala nga gwe bagujja mu ggulu, obanga omusaayi gwabwe balina gye bagujja ne bagubateekamu. Ffenna tuli bantu be bamu, so lwaki omulala abeera nga tasobola yadde okugula sukaali, ate ng'omulala ye ewuwe ayinayo obusawo 10 buvunze n'okuvunda? Waliwo ekitundu ekimu kye nalaba nga oli alinayo Omukulembeze alinayo eddundiro ddene nnyo, amazzi ye alina ebimotoka ebigasomba Ebigasomba. nebigaleeta, naye ng'abalunzi abalala bonna na ente zaabwe zifa ekyeya. Zifa ekyeya. Kwegamba ebintu ebyo abantu bano balina okumanya nti esente zino bwe zitabeera mu bantu baabwe. Era nekyakindagala bannabyabufuzi ba Uganda bategeere, balekeraawo okutya abantu abo okuba n'ensimbi, kubanga bannabyabufuzi abasinga mu nsi endala bafuba okulaba nti omuntu ono alina ssente gy'akozesa, naye ate abaffe wano batya nnyo omuntu okubeera n'ensimbi. Omuntu okuba n'ensimbi. Anti balowooza nti omuntu alina Kugamba ensimbi batya. Era tulaba abantu abamu nga bannamakolero bano abamu ab'ebifuzi babeeraliikirira. Olina okulaba omusajja abadde alina factory yewagize kulanga egenze. Ebyo birina okuba nga bikoma. Eggwanga lyaffe abantu babeere n'ensimbi, amaanyi gaabwe galeme kubeera gakalulu gokka, gabeere n'okubeera nga balina amaanyi ag'ebyensimbi. Ag'ebyensimbi. Si byakalulu gokka. Ate bwe babeera n'ebyensimbi, abakulu abatunda ebintu n'ababikola nabo basobola emirimu gyabwe okutambula obulungi. Katuwummulemu katono, tukomawo.